program Zura Mazima unakutana na Fia Zura Mazima Express watu tunasema tena ndio mko kaza the album your guy the guy that your mama wanted about tunene mteso kola Derek kwetu tunasema watu na follow alironga watu kola uli Joe watu wali Oman watu wali Abdabi watu wali Qatar watu wali Jordan watu wali Kuwait watu wali Bahrain watu wali Singapore wherever you watch us Bahrain mbagala nyo Oman Jordan bali South Sudan mwana mwana mbagala nyo mbagala Australia I love you so much abantu bali wana Uganda I love you so much nawe tuchikola ulijo mbele umaruka kaza the boge guy the guy that you mama wadi about ucha ucha bakila antipacha bacha ino kuja kusho kugundio wale ya badambuza na sponsorship ya Center Maker na kwa tano sponsoring asika langunga yagala sponsoring a show yagala sponsoring a show na tano mtwala tano mana nge mujia ku online media mulange program atika tina goni Christmas offers okay mujia bando hizo bango ina business nja ulo chano ya dedicate ya online media mujia unange usawalo kusini kina message mu inbox ya ngamba mkola antio kwa takana ne online media nisawalo kukuteleza na enze yange sikiriza kuba nange mama seka za sima kiriza na mafiri kiriza bulango vunini nze njaga nge ato bulango sikiriza wa mama seke mbibyo nabiga na vichivichivichi otherwise tujukira bulungi nyo nabagamba banange buli kinu kye tukola mu nsi muno kye tudira there is always time for everything nakugamba yo kwegamba obudde buyinza okulwawo katono nyo you may think that go katonda aluddewo okukola ekintu but there is payment for everything teri yo luna ku kintu kikolebwa kyolikola mu nsi nogenda nga tokisasudde if it's not you abana bo bali kisasura if it's not abana bo abazukulu bo bali kisasulira tuina abantu bangi nya abana abazukulu abatana ngapo bali abo bona bona lwa jajja wa jajja wabwe bagamba simanyi jajja mbagamba ngenda jajja wata ina che yakola muzukulu wagundi atajajja wali no muto yaberawo kugamba abantu bangi babo nabona because of another generation nga generation ndali ya chikola nenga bobe babo nabona so anything you do always mind that you will have to pay for it no matter what. Time may be long, but you'll have to prepare it. Katugenda kwa flashback, tono nyo, nineso nga luachin kugambie, ebi gambe vyo. Bobango yogiro, yogira mpola. Katugenda kwa flashback, tono nyo, kujukize program jetuwa semba ya tendo. Then tukomeo. Simu uri, anawe muno nyo mubili guno. Sina we muri, ranti yon. Chofora ba mufuma, mrebanga kateba ako. Zeno mukuba nsobola. Era tadamu okumanyira tadamu okukanuira amasa mazeke mirembe simanyi nakumanya kyenakolera mukazi oyo ekyo muyitisa omusiru omutole tola tali mukatola oyo omusiru amanyira okuva mu buto nakuza omwana singa mamatebe yali mukomera nga bamusibe emyaka asatu awo tegera ko notegera ti ali mukomera naye omuntu okugamba ati mama wali wali webatali nyanyonyi webata kwela passport njori wali eri mwosongole ndo mwana wali eri so that's how the flashback was na bulichimuka ndo yakende simu yangu ndenga akaba yangu ndenga akaba so abuya na wadamba uchagira. So for me, I know the reason why you have to have so which to which. So what do you hear? The number guy that you think you are. That comes a tendo. Hati muso wolo kukaka na wanae. Tendo. Nzo mkazi mbula na muku babu kupi. Tendo. Wanjisebu. Buzi buchake. O mchala oyo yafu nilo umurima mwami umani. Mchala chi. O no mwenye ni stepmother wange. Nanga bangende kole mukamwa mbere yonga manager choka atangeri chakola banku bila simu ayagala kutunda chi bintu bya tata wange mbadde manyinti ndina muntu okolagana chi nayo musaje okwebelanga simu ayo okwebelanga nyonyoroja kunyonyora cha kumusa ayo nokubanga yatane tata wange ambisiza munso binyinji byonna byola byamve mabeganga ankola oyogola abo musiru yabadde akola chi angamba tukole chino ndoboza twagobako bali kumbe naye musota angusuza mchi mu nyumba banaye kutegedde katika ankwanike kankwanike ontegedde Otandi ko tyo kubantu otunda ebintu bya kitango like kagwa wakatiza kambuze mama ama utakunyonyola njako obudde tendo chenjaga lokumanya njaga tugende mpola mpola
because mpulira omutwego nnuma ogundi wategedde kinti nno twagala tugende mpulira wategedde otya nti nno nalina byagala otunda bankubidde essimu kuba natuuse eggulo we bankubidde essimu neŋŋamba kaninye n'akasente akatono kenakozeeki kenabaobadde wagenda wa nandye mbadde esaidi zewe za bujiri eri oyo gye yanfunira oyo omugwa gw'omulimu obadde okola mulimu ki nga nkola mu supermarket nga ndi manager mu supermarket ng'era nkola bulungi kumba ono yantegulawo yali agimanyi ya mukwano gwe gye yantu gwe mulimu gwe twayogerangako era nga ngamba bajja kunsasula buki bulungi kumba ali mukunzijawo asobole okukyusa ebiwandiiko atunde amaka gaani katuole weyanzibiddeko nangamba oli kye yakubalira si bwekyali yali alwanisa bugagga bwani bwataatawo nenkyuka nengakankoleki kamuddire naye mbadde mmanyi nlwanisa baneeno naye nalabye nga tebalina buzibu oyo omukazi ataddemu ebigambo biki bingi kuba teri stepmother wasobola kukuzangaki nga mama wo nga nze ndowooza muntu naye ate wenavuddeyo naye ate nenkomawo ngaayagala kutunda bintu bya taata wange kati ye yagenda ogifuna kati kambuze gwe mwewakomyeddeo biki na biki biki empapula wali waziteeka empapula naye nazireka mu kisenge yagenze n'akwata bbawe nga we babadde bapepeya bawe yani ayina omusajja gwabadde apepeya naye agwabadde apepeya naye naye nga nze wentera okubeera ewaka wano tamuleeta direct nga wendi abaako newakoma kati wenvaawo nga wano beegazaanya nga beegazaanya kati omusajja laika yamutaddemu abirowooza ebyo basobole okukola ki kuba nze ndi mwana wa buwala tolina gy'obitwala mukwano kakati kasooka enzirako okusaidya maama kyano nga bwenkuwuliriza nensaba maama naye omuwa obudde because maama naye awulidde ebyange nakkiriza netuwuliziganya maama ebintu kyettendo byayogedde bituufu mwami bumala onkubuulire omwana oyo omusiru nnyo ntogamalingwe tategeera bwe mba nga ndi mubi gyali nga ndi mukyamu nze omubi nga ndibadde mufunira omulimu agenda akole nze omubi namunoonyeza omulimu agenda akole ye omulungi ategeera gwabadde tasobola kukola ki kwenoonyeza munoonyereza omulimu agenza akola kati ajye gyemba nti ate ndi mukyamu njagala osirika kubanga nze nsirisola okuba ntegeera naye gwe omusiru era sijja kukubalamukamuwakyobikyusa gwategeere nnyo wano olinawo omwana olinawo omwaga wano wano wazaalawo yamikolakola ki obadde wano ngaojjuza ttooli ya taata wange ojjuza ttooli ya taata wange mwana ki gwe wakateekako wano kati bwokamamu nkutekamu ebi oyinza n'okuba gwe nga tolina nabaana nga bangi kujjamu ojjuza ttooli ya taata wange obulogo bw'olina obulogo bw'olina n'onyokeza bino n'onyokeza biri maama lwazze wano eno n'onyokezaebyo ebyo oli mutumbavu anyokeza ebintu bingi wano ebyo gwate obuzayo mbala ogweredda anyokeza ebintu n'abagobaganya wano eno waawulira nti eryaze nakubira essimu nojje n'obavuma ngaoloza kumbe ye ayagala kubala ki kale ate ogenda ki mu kinna sigenda tolina kyogenda kutwala wadde naki lwakisibitwala tolina mulimu gwe wakola okujjako kujjuza ttooli taata wange gye yasima nebbaawo mukipaanjagala maama kituufu ebiwandiiko badde obiwa bikyusa ebiwandiiko butata yali abireka mu manya go gange kubayakyusa ebintu nabiteeka nga gwe musika yinza musika kati ono ayagala bikyusa batunde nebbaawe balayika bagendeatwange bali abaana be tebalina nawe babeera yali akulimba bali abaana tebalina nawe babeera yaliabaanabe yali yangamba dda nobaleeta wano akati nolaba omusiyona yali afeera kale nga tutula netwogera ng'alimba naye yaliyaaakolaamwanike omutegeero okuva noolyo omukazi simwangu lwakizobadde okumwanika lwakukyusa biwandiiko mbadde mugumiikiriza mbadde nkugumiikirizakati maama nza kambuuze njagala kubuuza ekituufu ebigambo ebigondo ebiwandiiko abadde obikyusiza ebiwandiiko nga mbikyusa biri mu mannya g'oyo mbuuziza wabikyusiza sirina kye mbikyusa biringa bwe byali nze omusajja yandekera ebintu mbuuziza ebintu byali nze nange muwala ebiwandiiko byonalabako nga biri mu mannya ga ttendo okikakasa tolina ebiwandiiko byonna byewakyusizakubanga omwami yalina ebibanja ebiwerako ayinza okubanga ebimu yabireka mu mannya g'oyo era ebiri mu mannya g'oyo sibinonooza tebinkwatako
Nze ntunda byali kwabitunda twata ina bwana. Kaduza. Obado ina byopanga kutunda. Yee. Abunda twata ina omwana. Nga biri manyaga nge. Mbitunda. Oyo oyo mukaza ina nokupanda ya tane tata. Mwana wako. Yee ya tane tatu. Ino nyaba saja. Agada fumbirwe. Agada fumbirwe. Bwa watane tata. Bwa watane tata. Bwa wa muta. Kati watundeji, wana watari wadene jirio. Otundeji. Otundeji. Njori mkwa kwa tambula. Otundeji. Otundeji mkwa. Njia kunya mposi vila kubidia jeba kuzika. To okula mu. Kale kabubele. Ngeda kunya mpabwe. Ogenda, ogenda kusibila jeba kuzika. Kupoli musota. Ye mama, katinzaka na buza. Yes, sir. Sawa zinogolola boli omwana ntino mugwangwa bwe yavuma anga abazadde be yali iteka mu yali iteka mu bora ba mulogo mami bu mulogo yogola abera musiru mugwangwa we oyo mulogo gola kati bwe kugamba nti genda mutoyi ngana aje romra ngatoru mwa kubigenda bwe ali mukunonya za bana be bera bazala te bayina de babera abanonya za tunde byatata afuneko byakola chi tolina chogenda kutunda tolina chogenda kutunda ebiwaleko yali Sembuza. Olumba oluluma mama osawa zino mwina kye mulumanyiko. Olumba oluluma mama wange. Kitino kubanga nze. Stressing aze zikola chi? Ne bigambo byakola chi? Byanteekamu. No ye bigambo byanteekamu. Ngalowoza mbu mama ajja yakala tunda bintu chi? Kumbe ngatono. Yayagalo kubitunda. Guno gwe msota. Ona iko kwanga yakambulira mama. Biampuna ngakuloga wa munju. Bayinzo kuloga. Atuloga wa munju yoyo. Atali mugo. Kugambye mulogo. Dalitu bibya mulogo. Katika muza bina bibya mulogo yogera ko bino che bibya badda kukozesa. Aye bibya badda kukozesa ndo byokeza ne mukola bichi ne mukola bichi byebyo. Alo oli mugwagwa musiru asembaye. Satagera mwana gwa sanga. Mama roze wanada tagera. Nze mbuza, mwe banga bino bye mubadde bya badakoze sa, gwo badde to because sanga gwo badde to because sa. Nze badde si because sa nga, lango tukanga ya matokole shintu che, ngalinga gamba anti antera o mutama ne ntamu kango omuntu. Eh? Na yatu bali tukanga to babalira mudala na magezi, nga wo badonda wo mabega. Katino mwini mkwe nina kufuni ilo genda kufa yetu Kati nivela nina kufunda yoda nina kufa nina bitu ya nge Yes sir Mwarajanga mkula Mwinabionabionabi mbandinga mkula Ngo vikula netengo Ngo lwakitula mwenda sazi nubi baka fire rinzi Gwe kato uli lukena Kamwani ke Kamwani kategele Nza si nza kunenye yongwa Gwa wajango hunda hunda Wajango hunda hunda Kwa yunga no msujia kwe misu Gwa wajango hunda hunda Otunulango wavu Otuletako wavu watu nde vya Wajango hunda hunda Emiaka jewa mara wano Singa wadwa inacho ya gara o wandisa deho Ezitabulo yomutwe Gwa wajango hunda hunda Chita genzo baliba inzo kubange mindi ya buye batabula Eriwa, eriwa Ati wala wongroga ba Chaino kubanga tekao Ngolabu umano yu Wani otu deko wano Nemugama antika chibagambe goti bagambe goti Akaya gamba muso mwazo kanga bipanga Tuso kanga bipanga Nzae ndi muso mesenti Muso mesenola bechinda zichi nechiri He labono Ngarwata kada tubadde tuwantu tuwanza nga misenge na soka tuliongera kwa Kale nola wa mugu wa guangoyo Kati mwala mwotege na chorie nyoko wa mama amigumaru Mkugamba nchanti kakati mugambe wati Wajja mugambe chuna mugambe Oki ya mwale ya lo Ani matikamu mugambe Mwana suke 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 M
kati kujira ya jalo jekele Mwari musota Kati musota kwa ino kufuruma ukawa Ogenda kwa wano Tonja kuingi zanga wano musajia makaga achitangi Ogenda kuwa wano burunji nyo Achokuma nyanga tote gira Burunji nyo Akuburi ya mirundi jaya kajia wano jaya Burunji nyo Atala wazanandi zanga zina kakafu Wafuma anga mama woli obwenzi Kakati kwa musajia kwa ina kwa musajia Ya mujawa Haa nindako Nisa sirivi kila Maria Ya mujawa Mbeka sebo benina Asama wama nenda niko ya laika ina mbuto What? Bwembalu Alina rubuto ya reza ilo kuzani ya tata Alina rubuto Gari nikuwa ya gaira mumbari ya shitani Ababa siru wabu Akati noti mbukumana ya samira wanajeje mba Kujeje mba china we Olingo msujia kwe mizi Kuleka mnange Yati ze tata wange ya tegekera Ya kutegekera chie Ya tegekera vyo ya galo tu Evi wandiko vya njagalo jeyo Ela nina bileta ya tegekera Mbukumuza chendo Gwebo wagenzo wakunonye liza Mbukumuza wandiko chona ya chishusiza Ya chishusiza Elanze chenzo kuga amwa miumba Ntuluo gendo okuda Ojijia kubango okolachi Yari chusi zanga tata wa yakolachi Elane mbikuwa hata nengena nene kubide ndurue wache ya mani Orwe chigundi yo choche nine chusasalala mnyumba Katinga Kwa hivyo wazi mechine chusiza Elane ogendo okuda vigenda kubanga Njagala chukole cheka cheka Nangeni nukula kwenye mbojoli Manyagange Amanyagagochi wazara owano Wazara owano Muzayi wa yafa tenu Kati njaga labu li chimucho na tuchogiri wano Because bintu binyi nze nabagamba Omanyi abantu bobango ya galo kufuna mazimole O inoteka o enja ukana wa abantu Kati chebavu deba loga Nze kakule teri ye ya kuloga Teri ya kulozi Mwongobu wa utonu Mama njaga la kumanya Tendo Tata we yali afa Yareke dame Tata we yali afa yareke dame Eladbo nabo ngenda baku tuusako Dyo nebi ntubyari manyashi Gago Gange Na yenga womanyinti weyamfu nilomurimu Na mwesiga Oh no Nengamba mama ngangeri jonkuziza Kantarekechi Ebi ntubyo Chitawo ya fango inemi ya keme Ati kati Nebi terekevi Ebambe teriete Teriete alisa nebu wa fango inemi ya kena Ngegambe nijuwa libarichi Kati omusiru ono Adi denjina vya muteka mu Atipa Nina msiza kasa Kaina kwa musisinga nyewa Yari ya duwe ni mji Atena sika na ima Ati ndogo lidaba katikati mwanika Kati mama musisinga na di Mama Musisinga na di Gaya kujiri angazia yobangach Mama Tuatandika Njagala tutandike Ono mwa na singate mamu kubide masimu Nemamu gama Sandize kuro Ebigundi Teyandize Ochegira, na yekuwa lukuju kuju lo waluka Agende Mi indi ya nende wanita kakuli Mungere kakuli Wanda kubida kuronga tuli mkuyomba Na kukubia paka kumachata Na dalati nechikaze chochinyine chitoe chaka wanita Chambere hachizigu nyonyonyonyonyo Hachikaze chochivi nyonyonyonyo Nzalati ya chinta udena omano yo tendo Omano yunga tuwade tukolagana Tendo hizo kusa sulasente zengkutademu Mekana we, mekana we Zine nyumba ze omano kakata zoyaleka zosoloza Gwa inakacho ina business iti moja sente zonteka Minyumba zaba pangisa zosoro zomwezi Zompako nendia nawe nori yako Noteka nebu kawo Otukotiwa kuwasa omusajja Omusajja ya ino kuwasa Sibwa kuwasa msajja Nemba nga mbisoro za msente zone Ngo mwano yosobo de mulavidira Mbemba nga nchikoze ne mulavidira Mbade no mwaso omusajja Na ye mwe yonete sibwa Mwaso omusajja atengo orina mwandu makamu omusajja Zitambu zembwa gwe No waso musajja Zazamula bangana Na waso musajja No waso musajja Uganda yona Waso musajja Ngomuasa maka gata ata wangi Mukazi kwa nari Nari manyo tegeda Kuboli genda sibe miaka anga atano kwa ana plus Wemba kutunu uridi Na yu atu olichipapula Olichipapula Tendo Olichipapula Olichipapula Atana mukuruwala mama anga Gwa wandibade noruwala na muna Musirugu Banna kwa mukazi kwa simani tujia kutuka Na yu goli sima chimu Tugenda kutuka wala Bili bena bie bade kola zibade nsobi Gwa badozi ukoze sambu wako Gwa badozi ukoze sa Gwa badozi ukoze sa Gwa badozi ukoze sa Kwa damuna vedenga Kwa damuna kukombela kovinyo Kwa wana tagedama zima Kwa damuna kukombela kovinyo
Tolina olaba gwe walekera ababa buli omu n'omusajja togenda tunda wano.
Kale nzamba njia kutunda uko. Ochase agapazi nga tebituse wache ya mani. Ogenda kutambula bukoro koro, ode wa mweje wava. Echo teba kulia chinusu. Je wava, jogendo ukumida. Echo chonchi kukamba. Mpazi nga sinze nakuza. Kati baleta haba wamfu na haba mpi. Kati wagenda genda, eche wagendo uzika nga baku gambo. Obitu ndo bituwala wa. Obitu ndo bituwala wa. Wabitu ndo bituwala wa. Wana wazala o. Jenja gala. Wazala o. Wazala chechi. Gwakaya no ino mwana. Ati wana wachitangi. Wana wachitangi. Anaka nina kusasurwa. Anaka nina kusasurwa. Anaka nina kusasurwa. Ndwa ina kusasurwa. Bio yisemu. Hei, ngenda kwesasura. Ata sende zoba doji yanga mbapangu soba dozi koze sashu. Ziba dezi wele nani. Katino ulile mbodo liye. Ba uba dozi ya kuchi. Waina business. Katino ulile mzirono. Goba deto liya. Oba deto liya. Gundi kwa sijemba denko. Eri mitu wa laga. Tu ina misigaji suka. Rajita waze sasuri laga ana. Tu ina misigaji suka munana. Kashoka madizena ziba dezi sasuri. Oba deto liya mbalo ba deto luwala. Hee, kaya no mtu nuri la kari jamu bade mkula tata wange no yo musajao nga mube mali ya jendo sagalo na tutene ni mali ni la wendi ne mali ni la wendi ogenda jikuruma sisto vola zobye ziku kati mama njaka na mbubu zobye ziku mara ama nyi baga mba okaliada kadada bobo tude mtebe yu ngatenda kuole kezele vigambo ulirotia bobo wa mkuza Mpuli langa chinuma, kuwango mwana mkua hako msi wa ube. Kati kwa uli goro uza singa kwa wali wa muzala. Nga akuole keze lika munga biye yore keza na nina. Yeye ngaba nga. Elana yeye zwali na kwa lila dara. Kati olama kwa mwa uli na kati. Tendo goro uza mama uya uli langa tenga kwa mugamba mufume. Ya ngaba nga gori ya msi ya kendo kujo kutunda. Chitegeza nenye na kati yeye mga mye chinanga jame. Mwaje. Oyomana wali wa siluwa za msiru waze. Oyomana wali wa loga muloge. Ya ngamba sawa mbetoko ni mbudeko mbiku mutuwe. Ya ngamba kujatu njeli. Kumba teye ya biyaka. Kachuko wama zakuta mbila kwa sawa nebaga majino. Yendo ya ngamitu ndako kubaye ya nzarao. Ya ngamitu ndako kubaye ya nzarao. Nengu otaina wale na chile. Yes. Otaina wale na chile. Kwa kitu wajisawa na abibabi mbudeko na kuchukira. Luachi wa mbani na muloga songedele kumuloga bile mwumuvako. Ojo. Mama edogo ya fulusa. Edogo ya fulusa chie kugambia. Vya lokeso elambi kula ze mwami uwa. Ate la njia kwa nika. Ndewa unatagisa kuja wibibo mshitanda njia bija. Na yoru unakurumu tendo njia kufunyafunya kufule chiteta. Kwa inacho sabora nakula jemiaka najisuka. Mama. Nze chensi lako. Chisinzo kutavula tendo. Kwe kulaba nga guwokende kumacha. No chuse viwandi. Chisinzo kuleta. Ngateta ngambi. Yola demu gamba mwebuza. Na ulitia vela wano ne yeyo. Kwa hata viwandi kubiri mumanyege. Na ulitia vela wano ne yeyo. Nakuza. Kumbo si wakatambala. Kumbo yoba tegelela mutegele. Kana yorimu. Saina magazi. Yandi sasa. Orimu bi. Nentunda nala bache mungu. Orimu bi. Katinebi siwa. Atora iko orimu no msayo mrundi. Ori mubi, baba rudi na basi mubi. Ori mubi, nimebaga mbantu kwa watata. Muza, oyo musajja goi nakati, yabadachi manyi kwa tino gena tu. Bari badiri. Gwabwa tuma tu wakala na ulichumuni na chile. Gaina, bari badiri. Uluwacho letu musajja mungi. Kati wabuzibu wabusanza, wa musajja kasoke dafa radi. Yaganda kusubula cholo na kurenda mwini. Bari badiri ya jero muulira. Yaganda landa ni nchezo. Zanya wana amazi njano uganywa nembele njano kubanzari mbale. Katumuza. Bwabanga simu, luwaki kutogeenda na ugena na mufunga wano. Namu, ngao ya jawa. Nogena na mufumba wano. Ani kati alasa nori taina kulani. Kati ya mazama kutayari rukutu alwe. Norubuto lwenyini kutufu mulimu omwana. Akulimbira bwerere mutemuti. Norubuto lulimu omwana. Kakato eri obubali eri kuluma kubanga ni norubuto lulimu omwana. Atana roya nawe funoruluo. Nze nawe nino kuzalanga ntegese siri nga gota ina plani. Ati amagozi toli na. Toli na kati vyo gendo ya sara. Wandiza debu vyo kukanga vya tata wa. Wandiza debu vyo kukanga vya jitani. Okusinga ye wandi bunze. Wandiza de wano. Wandiza de wano. Okusinga ye wali wato wandiza toi. Yandiza de wanenu. Ati wabute buwa kujitaku. Katina ye kwasendo zari ya na yari mkuba lila kukule. Kati wa musajja. Oyo musajja. Oyo si musajja na hawe. Nga atali mkula gilotu ndevi ya chitanga. Kale mkazi mno. Yanda gira mzo sete gerela.
Moyo tunde akati yo kati agenda okuzala mo bana agenda muteka. Agenda muteka wa. Agenda muteka wa. Tolina pulani nawe. Abasajja otomera batomere, otomera batomere. Otomera batomere. Sikuwaza bigambo gwo talina bwongo. Tosobola kukyusa biwandiiko bya taata wange bye bayogera obulungi mulumbe nga nawe owulira. Eh? Otandika ogamba mbu obikyusa, otandika otya? Ye wayimirira otya? Gw'omanyi wabayimirira nga bagula ebibanja. Gw'omanyi wabayimirira. Oyimanyi wabayimirira. Okugyako w'obeera obubeezaawo ng'omanyi kusasula rent. Omanyi wabayimirira nga basasula ettaka. Kasita kirungi. Nkuggyeemu nkufudde ekyo ky'oli. Era ekyo oli kinzijukirako obulamu bwo. Gw'omanyi tolina kufudda kyeni. Ye yanfuula kyeni. Kyende kiki kye wakudde okugyako okunoonera. Mbuuza. Ebiwandiika ebyo tugenda bikyusa ddi? Tulize mu manya gebyabaddemu. Amanya gani? Agatte eno. Ekyo kiri mu bitasoboka se. Anti omulaba musota. Oba namuleetera polisi. Ne banakola ki? Oyina okunviira wano kati nakugumbidde. Ali lubuto alufunidde ewaka ayagala kutunda bintu bya taata wange olubuto olutali nti lwa muganda wange kale singa mbange yabitunze nandigumye naye n'olubuto lw'olina tali nti muganda wange luliko taata wange n'ennyoko gw'olokopya naye talina wadde wayinza okusinziira nga lwaki nga nze wendi nga lwaki nga nze wendi ati kati kyova olaba baterekawonze gwe bayenda mbeera omusika kati ke kaseera kati bw'otaali mwezi tewandikoze gwakujjuza olowooza olaba saawa zino lw'oggyayo kala z'entuufu aggyayo kala z'omutegeero oyo mukomba bokisi olaba bw'oggyayo kala z'entuufu mukomba bokisi ekitegeeroyajjaakundaba walinga odira omwana olinga olina ky'obala mbadde mwagala ng'omwana naye mwalina ky'ogyagalangako omuntu gw'oyagala omuntu ogw'oyagala ng'oba okyusa ekintu ng'okyusa ekintu osooka n'ogamba nti kampita omwana oli gwe nnakuza gwe njagala ennyo naye atudde ne kibbaakye kizeeyi kinne beewadde amagezi bagenze bakoze eki ate n'omutima gwali gugaanye omukazi okutegeera nga mulogo nanfalasira nnyo ebintu n'enkola ki kati n'owulizaobugenda n'eŋŋenda ebukiri nga mmanyi ndekedde muntu kati embwa eno ate olaba omunyumba bayita abalabe lwaki wange mwennyini yagenda n'azaala ngamba yagenda okutunda kyokka kyo kyennyini kyekyagala okukola ki nebinsobera mamibumabamagezinebirangoyo omukazi talina pulaani talina pulaani abasirusiru abatooletoole ebyomusiru omugezi yaalya point anti owulidde kale twalina ky'otwala katutunule katutunule gw'olowooza oli mugezi yeefudde omugezi katutunule njateekako gago ndabe katutunule okyali awo katutunule twalina gy'okitwala wadde oyagenda fuluma naawe era oluvaano mwatiuma lugenda ku poliisi basirikale bagenda mufulumya bonaabona naye ensi yonna ekimanyi nti wano teyazaalawo abataka ku kyalo bakimanyi kati lwaki mba mbonaabona n'oyo yajja nga mbanga kinaatotuleeteakwekyo ky'ogamba nti wookuuma awantu wafuukawo oli waakuteresa ekintu kifuuka kikyo era kimala nekiddagyekyava wakoba mukyakumeka gw'omanyi amateeka ekisooka posibawota gw'olina teyasoma ani agenda okuvunirira oluzungu gy'olaga nga basoma amateeka tulekeemu naabwe kati tolina ky'ogenda kutwala wano n'oyo namukajja era wemubeera eno gwepikira eyo mwami bumalumbadde genda nekinno nga wekyakuwadde olubuto genda nekinno manya obulamu natuuka nenfunayo kinno genda nekinno kati omwana nekimuluma nnyo ono ekisinga okuluma si musajja njogera bbiri ali ku musajja tomunnumiza kasikonda mwesonyiwe
Nzachidia chintu yosina jenshituwala na hawa. Mweso nyewe. Yandi kugami ya tinamufundi ya wakulwele wele. Wembe tomenda sete. Haki nyelewele mahali wa mkwa nesale zonga tobyo ogera. Amo kujeje mba kwa jeje mbe kwa ulidaga manti chitamu wafa. Kazi taina magezi mwanumaru. Taina magezi na tomeda. Toko zese zenso bimbo wangwe. Wani ngeze mpola. Wani ngeze mpola. Wani ngeze mpola. Mbada sima nyinti nsula na msota mnyumba. Kati wakufa noru walero. Ogenda jifuruma. Kasta mules. Abaddewo ogenda kifuluma kati ogenda kifuluma newe kiba kyetaagisa kuyita maama wange wadde namuvuma nja kumwetondera tukulwanise embwagwa kuba tali muzadde akyawa mwana we kati temuyina kye musobola kunkanya ogenda okuva musobola kunkanya yadda kagomba ogenda kuva muno ogenda kujja mune bisirani bye wamane dogo lyamwe okuva ebbanga lyosoloreza ennyumba zino nga tata we yagireka okutegeera nti obadde ogununa munono berangi yakulema okusologa amanti okumanya nti oli mwasamyo yasama okyali kumanyi gori muvumi oli musiru atate bakitegere nayo ogenda jifuma oba musomero jenna kutete ogenda jifuma kubane biwandiko baba gatagera ati nakuvumye bajja tegera amazima ati ocha kuvumisiza kuchusa biwandiko nakufunira rubuto waneno ne bawo ne mwewa amagezi za eranja kutundawo kati nokomba amanya gwenda jotwala necho yakomba malibu mama sebo memuloza mugenda kubera omutya nga muyomba wembo nza si kyasobola kumalako n'ekyo kisirani ati agenda fulu ataka ati baso fulu nyanzo omusayi gwawo baso fulu nyanzo omusayi gwawo ne balekeza ekizezenge ati ekisirani kijja kufuluma nga wano mmaze okutundawo kutundawo ng'otundawo ki ng'otundawo ki nga n'ennyumba nagitaddeko not for sale ng'otundawo ki olowooza bulo olowooza agula atya ajja atya ne bulooka nga kuliko ebigambo ne bagula anti kwe kubanga ebitabo bitono ebitabo byo bitono kubanga funye choka ekizimbe nga woyingidde nga bigambe ebiriko nenye nanga kyetoloza bwenti not for sale katera agambye mbu agenda kutunda obwongo bwe butina obwongo bwe butina mama bolowoza oli asobola okujja nagula ekintu kya family nga member wa family tasainizeko simanyi nakumanya kyaliko bolowoza kisoboka wamibuma simanyi na chali kwa chaloza. Bia mula bange vita sobo. Bigenda sobo kabitia. Bigenda sobo kabitia. Wecho chindeke. Bigenda sobo kabitia. Oruambele nga siri. Omisika wata tatarimu. Katiko olombu kwa tunde. Owe uchina wacha chitufu. Okukera kumacho tunde vye tungo mwana tamanyi. Gwori bigere nze mutwe. Nzama nyengeri jemvuga. Jemvuga mwe mitu bine. Edo li awo li chidonge chiri awo. Bigere nze nino kusumusa kene kutambuza ni mbele ya masu. Gwori muzindaro. To ina chotwala. Pasi wanga mati ndafuma mama bubinyo. Katika nkufume kula kendi sina chempu akata. Onteke denti ndi bigere vye bitambula mwa. Katino valete. Naka kute mnye na jiwandise. Kwa kati wabori mukazi nyo. Ngowela. Gendo simuleko. Weita. Gendo simuleko ngawe nabi wandisi. Genda wana wana. Genda. Atale laka ungezo jifuruma. Ogenda jifuruma. Mwami umaruwari. Ogenda jifuruma. Abasirikale bagenda kuja. Bagenda. Ati ya raya bada onde muziri yesongeza mama nga wanoteka mwevi gamu. Katikoza chibi omujita. Okukula okumula gemi zejo chibi. Katino tunuri tomutumba afo. Apeka mwami umaruwari. Wandi badori mugezi. Newe kunganya bulunji no kunganyo. Wuno ogenda mbanyo. Ize. Ize. Nembere. Wano inao mwana. Kubanga temuli mukasenge. Kubanga no muntu abereyo na kubira. Nebyo yokola tosenge. Nekuchalo batandizo kuwe okula bango toina magezi. Kubintu nabyo nabyo okayanira.
Biki bi wakola ne bawo kujja ko bi wasanga wo. Yali sanga wo taina wadde ne chimu. Akati mwami bo malombuzi ze chibuze echo. Taina ko be babirekedde. Na tuka mkadde kano ngati wacha ali ne chimu chala. Na ye mali ya bazenji kumya bulungi. Se wali wadde ne chimu na yali sanga wo. Bwe bange mali wadde je kumya bulungi. Kyacho ko kakasa zino jitunda. No jitunda sawa zino. Nyanga na mbuzi. Kuna je. Kulani chiru cheyo. Ndiri ndayeka jogera. Ya mbeche chitaferi. Kati anonya wabategekela. Mkuru ya wafagwe tofa. Oyeza na kubwa na nchuka wali neweko ona. Kwenye kajori. Yo yote da. Ono yote da. Nze singata watu usizabi ntubia tatange. Ne wandisa dobu anabobu. Nango buzara mweche chingiri ingiricho. Na ye chinzi jeko wai. Kuchusa biwandike. Kati wete. Ogenda jifuruma. Wete. Ogenda jifuruma. Sisa wala kujifuruma. Buno inapulani. Ojonge ngera. O inapulani. O simba amanyi. Pulani sujo inalawo. Ninapulani. Goba kutu. Okuja kwa musajia. Lwagendo kubako centers. Tuwale. Pulani sujo inalawo. Kati kwa. Oli ya kutegerera. Oli ya imu kutegerera. Pulani sujo inalawo. Toina pulani, toina pulani wa dene. Mwela lero tojisura. Mu, ochasaga. Katika mama. Mama. Wanjise. Ekigambo kyange kiri kimu. Yes sir. Business jiji wabadde ofunye oba plan jiji wabadde ofunye eyezimbe nnyo. Jo bado yagala kutundira ke bintu. Kaka tinze sandi agada to yingire mu plan zange nnyo. Taina plan. Kati kolinga baby buzo gente. Taina plan. Nze nina plan. Jojo chikumiza. Echali ya chama kubanga ne bwenjanja okati nenji iwawo. Ero yo mumba tutu agenda kusigala nga taina mu kati. Taina plan wa taina plan. Jogamba ko tubitunulira tatu ina plan. Jinde kere. Ko tubitunulira tatu ina plan. Omwana ono. Taina che. Omwana ono. Yang. Kubintu bya kitawa ina omugamo. Alina ke mpapulezi. Mbuziza aina omugabo. Alina omugabo ngo. Omugwa gwe guliwa. Ate yafuna wa de nogu. Kakati kwaliwe. Nze mwami uma. Nze nali ndino ndino. Singa bela sile baba de. Nze nali ndino kubanga ne wengu. Mwe bazengo okunkuza. Mbeko ne chenkola chi. Bwedi to bweli ali lisoma. Nze nali ndino kula. Mbeko ne chemuwa. Ne ate Yesu kuchusa bichi. Biwandiko. Oyo che yakoze kubusiru bwa kwa. Kati gwe bibyo byompa sagala totawa. Hadi kati obate wakufuna atente akuwadde. Tompa. Kati ngankuwe baza chingankuwe kwebaza kuchusa biwandiko. Mbolwa nkuwe. Kati mbukuwe ngankuwe baza kuchusa biwandiko. Nali ngenda kuwa lulinga obadde mabega. Totawa. Nasobola kuwe mizigejo nota andikiro. Totawa. Ne kati watundo tundele nyumba. Otunda kasolia sitange mwea. Banange. Mukazi gwe. Oja toina kachogenda funa adenesh. Tota wadena kajiko. Togenda funa wadenechimu. Kuba echaro chone chukumanyi. Obadde wano because of me. Era mbadde manyi chumuna yendi na muntu. Nsena nja kumbo. Nga si manyi. Echaro chone chimanyi. Bwenkuziza tendo. Buli omwata. Kati atamu. Mchalo omulungi. Akuziza tendo. No bwegendereza. Kati atamu. Nyoko chama sobole. Wandiko. Oruomu saji. Mama. Kati atamu. Kati atamu. Neyo mbadde ngo muntu ayoziza. No ya nika butaka. Nenge mbadde mbadde nekwe. Chokora wana kugamba. Nga kwa wagira tendo kufuma mama we. Neku gamba mama. Te watu wagide tendo. Okuvuma mama. Because kwa obirungi biyo nabiyo wakola. Atinga ebibibi bita. Gwe kati sote sazi no gwe chokola. Chila ganti no waline vigende lirua.
ekigendererwa tekyali kya kukuza ttendo wabula wali una ebigendererwa nalunda enkoko okula abaji agirundira kugisala si lwakuba abajagala nnyo naye aba agala ekuleko agisale ng'ekuze kati naawe walundanga tendowabulundanga akule okwekanawo nakyemuwaako nsobole okugamba nti mama akankuwe kuliri ettaka kankusalireko nkuweko ne ku mizigo twawukane bulungi otandikire awo kati ate gwe okubikyusa byonna ndabira ddala oli mubbi mukazi gwe oli mubbi oba omusawo we obwatyo bwe yagambye nti genda okolebwa oti ne bwoti tolina kyogenda twala ate byolagasa sebiri wali tebabirabye kati wegaana byaki wegaana byaki katonda kyakkiriza okubeera n'obwo mu nyumba katonda ki mu kyoki ewamwe pasito obwo bwakuwa bwe yakuwa bwe yagamba otwale mu nyumba osabireko tulaga n'otulekakubuleeta wano kwonoona linnya lyange kwonoona linnya ekinga bubuze natuuse eggulo natuuse eggulo nsobola okaleeta ne kaddugala bwe katyo gwe wazze nabo nsobola okaleeta ne kaddugala bwe katyo ogenza okula okutuuka wano nga wali obulala kati tolina kyogenda ate bulijjo tebubeera waawo tobuleeta ne bubeera waawo buli wawuliza nti maama ajja buli wawuliza nti maama ajja n'okuma kati n'owulira endongo eno tuleke ebitolina kyotwala wadde nera mwami wumbalu ndi mukusaba kinoagala maamaomugamba akomewo byonna bye nakola ekyegezo maama oyagala mbayite bajje bajje bonna nsobole okubannyonnyola mbalaga omusota guno ngwanike bulungi nnyo kati ekyo singa kyewakola kubanga ekisooka ekyandaze nti musota kukyusa bintu ebyo mwami wumalu kyova laba nkyesibyeko nnyo era ate lwakuba yabikyusiza ate nabirekawa ate n'ekirungi ekyabatayategedde bwokomawo yategedde saamukubidde yanneekanze enkoze eki nange nengenda natuusa butuusi nenzijayo gundi envelope nenkikwata nenzitwalawa mukyeyamaani nemuyitiramu nemugamba olaba maama yakoze kino neki nangamba ate omukazi nga si mwangu bulijjo tubadde tulowooza muki kati yabikyusiza ate ekyamaani nga tamanyi okujjaku nga kyamaani naye munaafu anti kati nange ndi awo wakati bandesekiwotonono tekitaaleawo wakati era nekiyamani yangambye ajja kujja biki biki mbupozi tuyinza okuba nga twabadde tweteeseza naani nemugamba sina kyekwaki kyemmanyi wadde n'ekimu nagamba yajja wano nga neetayirirako nagamba mwakoze eki ate nze engeri gye mmanyi nti gwe ne mama omuli ekintu kitya tabadde awo okunonooza nemugamba munnange nze ebyo byali mu kwogera sirina kyemmanyiko wadde neki n'ekimu okutegeera ngaoyo omukazi muki mubbi bubbi sirina kyemmanyi wadde nekiki nti era nabaddeyo nga yantwala saidi z'ebugiri nga nkola mu supermarket nga nkolamu nga manaja nti oyina nkubira essimu nambuyira ekigenda nebaŋamba babadde bamufunibeera kwe kujja nempandika ku nyumba okwo kwonna era yali yankasuka nawala olowooza okumpi kuno kwali tekuli mirimu alyoka afunire ogwebugiwalwafuniddekunokumpigwlekana okuleka naawe bubbi bwe bukusumbwa n'ofunira omwana gwoyagala n'omutwala ebugiri n'omutwala ebyebugiri mu nsiko erinomunongasukeeyowandiganyeokugendayo kisirani bwemulabawo nga yeyogeza era akuziza ettendera nze nali nokuwa omugabo siganyonkuziza naye nze nali nina okukolaki ekyo wakoze kibi nnyo ba wakupangisiza okulizeeyo olubuto ganuveewo lwaki oli omwana nga bwagamba no baawo akufunire owokubeera amufunire gwe tolowooza n'omusajja naye atagetinza kubba n'abantu kukyalowooza bagenda kati bwabaka omusajja wakamufuna nga bwoŋŋamba emyaka ebiri ekisatu nga bwoŋŋamba ne wakamufuna gwe lwaki saawa zino woomufunidde woofunidde amagezi agatunda bw'abanga si yabikuwadde gwe bw'obanga wali okuva eri emabega wali totunda naye woofunidde omusajja mumawanga akatiri kano woofunidde amagezi agatunda gwe tolowoozako n'omusajja oyo akutaddemu aga amagezi otunde ayagala kumukka naye amutondeomusajja tanateekamu ago magezi era tosobola kyogeraate kati ali mulaavu
mulaga sochogera ali mulavu bamusibya katamba ye mu mujemu muteke bali ndizo ulira ngo ali mulavu ali mulavu bizo tosiraba tachaziraba sobika chinsobe chijali kati akufunira akasigo mugende mubereyo no mutabana sobiba akufunira kali kutotola kona kuchalo bantu kula bantu ali mukulize olubuto mumakaka taliga musaji akati agataliga musajja oli namwana bantu bakulekanga namwana kati ate owasiriza kati ojifusa nti tujipangisa olingo kati nabapangisa mubere muno olingo kati nabapangisa mubere muno mugenda jifuruma ati kati kushalo tofundeyo gamba nti baba kwogera koki wandifulumya bulungi nyo ne bagamba munange yakuza tendo naye yapangisiza wali akayumba akuza olubuto ati ogenda givaamu nfuna abajukuuma oba si kyo njiggale njiggale oba kineetaagisa kizindaalo kizindaalo nga nanga kukyawo kuno nti namugobye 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 kati ndiremba kuse bakulabe nga bakusanze ate olowooza bina nnemukola tebisobola kunnemakola okyasaaga kyalisa mpiso bijaaaobuuza tendo ndi lwoyagala maama okkiriza maama wabatendo bajje ate nalimba ganya kana buli kaseera bijja bizezengera ano bizezengeraabireeta naye nga olumba oluluma mamatendo lwonna obadde oli lunaky olumanyiko lwaki oli omwana saazi nayatula n'agamba gwobadde ngaolumanyiakugamba ye kenyini yamulwaza olw'ensonga yafuna stress ku lwoyo lwaki olwo olunaku lweyajawano mama watendo lwe yabeeranga yagweddalo ate ngaomwana agamba olina ebintu byewanyokezaate ngaomwana agamba olina ebintu byewanyokezaakuzenakulapinadeno lwategeera nti enkyabajja olutuuka bot nagamba bavume bakole kibagala kutundako bintu byo bikibikuumateeyayagala okolaki naye akirungi kasitoolimukazikisiranetewesiganga muntu atakulwakuba teyampa butwa nti yasobo okunkuza aye singa asobodde n'atakola kino kyeyakoze kino nandibadde nsomuwa ku mugabo naye nga sigenda muwawadde neki watyenga maama mulungi naye omusajja oli gwalina yayagala sinange nabaddawo nendowooza ninga maama akeera atya ku makya nakola ekintu bwe kityo nga sikimanyi alaika ali mulavu n'omuki kalinange ninga akamugireyo enjala yandineebuuzizzaako mbunina ekyamagezi kyempulaninga kyamagezi kyekiriwo ekyamagezi kyopulaninga kyamakulu ki ogenda suubula kyaina kikutwala mumaaso ogenda suubula kyaina ngaolubutogeera gwolaba wano wogenda kulinnya tolaba bya mumaaso gwolaba ebyomumaaso ku bbanga byomaze wano n'engeri gy'osoloozeza emizigo egyo singa oyina kyolagawo n'ogamba nti mugundi bba wange gye yandekera nga tenda akyali muto paka watuse wanaanti obadde opangisa nga kazigo n'abaana bokulya abaana bananga buli omu ne taatawo kati otenakanowokuabanayali abaleseko wano yabaletako wano era netabukanze nemugala jabana abantu bo ngaabaana bangi n'abazaomanye omwana oyo bwe yeekuba yekka bwe mwajja wano luli yakugamba atya sigowabiamba gwabimuteekanga mwayogeraabogerersaawa zino nina omulaga kiki kyati era ekyo ekyaneebiwuma kumulaga kikyakolakyo kyali abaana tebalina we babeera bali mukazigo ekyo kyo ne bweoyagala okutwala nkolaki mwami buma bali mukazigo nemmere yennyini ora yaguze n'obuwumba buubwawo ayagala butwalabuubwawo tebalina kyebakolaki buba obupya n'ebijanjalo yabirebupya tebalina kyebalya batwalire akawunga nemubafaanana batya kabeerayo sebo bakalya kakatikive okugula akawunga nkaweereza abaana bange kiba kive njaatugamba abaana bali bulungi balinetaata waabwe bali bulungi naye bwe ngula akawunga nkabaweereze gamba ty baine bataata baabwe ko bataata babanga bana taata omu aba yazaala abanaye buli mwana alina kitaawe ebigambo byekiwotono nekyo byekyogera kubanga atwalirako n'omugaati n'omugaati buubwo ayasama bwasami yaguza obuwunga era nze namusazizze mu lugendo olwabi n'ebikozeeki singa yakedde dda oba leero banaalyaki
Antu chali mu lutalo. Mwali mwasamye era muli mu. Eh, singa tulibadde tebikuyamba, singa obuwumba nze nkubuulira. Aye singa nyamba n'obutwala ogenda kuddanga kufunukwa eri kati mwanyuma lumbadde kusaba busabi mu bitiibwa ebingi. Ompitire maama wange bonna oba mpitire bamaama bajje babeerewo nsobole obbagamba byonna bye baali bakola ki baŋŋambo oba kineetaagisa ki oba kineetaagisa ki gyonna nja kukola ki nja kukikola byonna ebiri mbadde mbikolera mu nsobi ng'oyo yabinteekamu naye okuva we mutegedde Wafumanga mama watendo wa malaya. Echo wamufumanga nyo wa malaya. Atena yali yetunda kwetu. Zena nekati webali vetu. We kati okubanga sazi na basaja guwaya gala wakusatu. Wakuta chawukana kwa chichoku wera malaya. Na yetu sabo kankufuzi. Wakuta. Oya inza ato kubanga yambalila basaja vengi. Wakuta. Kale, nebo wa kisiba tanu. Kati zembala basatu. Nti kale balibo wazala umu manu umu. Wadebanda bande basaja banja ulu. Zekale kambalu umu. No mgezu umu lala. Noye na tata lukuto mulala. Kwa chukwa ula chichoku wa malaya. Siba malaya uwe nsonga. Nti nzo mtu wange tuku watagana. Mbuziza, chachukwa ula kumela malaya. Siri malaya. Chachukwa ula kumalaya. Siri malaya. Baramba kugamba. Ani cha chukwa ula. Ejinja ula kugwa malaya. Nzo omuntu wange. Mbera nomu. Ati sofo wakaga. Soka kubuzika. Soka kubuzika no tunde byo bugagga bwa bukana. Kati mbiza. Naye kati oli. Ejinja ula ku oli. Oluna kwa inzo gatte bikanga 10. Oba ku 12. Ngagoba ko kati ko lwacho gana tendo kubalira. Kati mbuza ko lwacho gana tendo kubalira abasajja. Ate goba balira mama watendo. Oli malayo mulimu gwene chali chimutute gweru. Aina tata tobala kwete ya muzala. Te ya muzala mwete tagana kubala. Tubala bano bazadde. Yete ya muzala. Abadde wanalaika nga yete kateka gamba engeri je musanza atakati alwadde kati kambale ebyobugagga bwe. Bambi toyina kyogenda kutunda. Nayo oli mugu. Tolina kubasinga ye wali konti we wafuna muko olubuto ne luvaamu. Nandigamye ntunda kakazigo tandika obulamu. Oba ogenda opangisa. Kati ze muza ne kya kyenjagala okubuuza. Tata watendo walwawo nnyo naye. Lwaki yete wasobola mufuna mu lubuto. Naye ono omusajja gwe wakamala naye just emyaka emitone nnyo. Omufunye mu lubuto. Ekyo kibuuzo wandi kibuuziza Katonda kuba yagabe zadde. Watenga watu yagala muzaala mungu. Yeni tayagala. Mbambi eno olugambo lwayita ddanga ye yatane tata. Bwe tolabanga ko ngabala kuba yamusanga nga ayina ebyobugagga. Alayika ng'ali mu kubala kuleeta baana be bakole ki? Babeere wano. Ne taata n'alwana nnyo n'amugamba nze wange sijja kuyizaawo baana betakola ki? Besitazaala. Singa babadde bange bandikoze ki? Mwanti nga nze wenkuzeza tendo naye kandeeta abange bakole ki? N'amugamba nti n'ababo nnamba ki? Singa ekyo nnali nkyagala ebbanga. Singa abadde omu yandikoze ki? Singa nnali nkyagala. Era nange era yagenda okusangana nange nvuddevudde munga nsobola okutegeerera. Ebbanga oyo mbadde mutegeerera. Era nnali n'eddembe okuleeta abaana bange era nnali mugambye tendo bano baganda b'okola. Kati okutegeera nti tontegeerera. Okutegeera nti tontegeera. Nasembyeyo ne kugamba nti nze mutwe oli bigere. Kuba singa wali gw'ontegeera singa baliwa. Okulaga nti nze akutegeerera ky'overa wano tebakola ki. Kalina kugambye nti wali okuza nze nga nze gw'obalamu. Nga nze gw'obalamu. Kati emmaali gy'oba tosuubula. Ya kusaze okuva noleto gera nti nkusaze nza kusubula mali nisa nkusaze kubaka tinze gwe bado ino kuza nsobola kugamba nti okwebaza nga omuntu okuzizo omwana gwotazaala ne kati nkusaze toyina kyokola bino byonna byonna tugenda bimala otu toyina okulaba nga gwe noli musigala mu mirembe
Nse nani no yotenda. Asigale wacha mba ilubutu. Agenda lulindile walara. Agenda lulindile walwa wana njini lubutu. Singa atala donga tari kodu buto. Na ya teta sana kubeda onga nempa preyazi chuzisa. Mbili uchu vya mkole de. Kubeda wo. Lato sobora kubeda wo. Tosobora kubeda wo. Singa papriya tona zichuza. Aya singo bato bade lubutu. Ogamba konti kari. Nebyo na ozo koroga koroga ebintu kubengele joberewa. Okoroga koroga ebintu nobiti. Gamba bawo. Gamba bawo mugende mukazigo bawo yakwado olubuto jabera. Otandika obulamu obupya. Oli mukazi funo. Otandika obulamu obupya. Muli sinkana ne tata wange mu bulamu obulala. Obwo mutana. Oli musisinkana. Atendo ngenda kuleta mama wo. Tulabe nga tusonga zino mama. Apula byonna. Bia wachusa nebida mumanya ugija mmanya gateno nobiza mukawu manyana wakula mulimu gwa kifere wafera nawo kikiriza katobade yagala nkole nta mami buza okimanya nti wafera siri mufere sisobola kuba mufere anti omulavu atera sisobola kubipangulula kati olio kuteresa ebintu icho kiri yabi yabifula nti bibye tosobola bichusa sisobola ye yabifula nti sokati omulio labange mali iyo Yala banga yeye era tya sana jimukulumia kasanja jifuna anjo laba alota alota alaba program zula mazina alota alaba zula mazina express naye njagalonde tele mama oyo mundetele tuogere munaye kuba maita saa kuwadde namulangira de nakola shi tuogere naye Mama nakoma okuliranga banga bamulwadde omutwe gwetegukola bulungi so ngenda kulaba ekikwatagana ne mama banyo tulaba kuba tujja kuba tukwatagana so balokola mulalo kyo mulaloga gwe wa mloga nakubuziza watambuddeko ino okakafa bulaga nti nze namuloga gwe wa mloga kumubadde naye yali mukwanika bumubadde mubikola naye akwanika sawa nyama mama watendo ne tendo tanga ne tendo gwe bado drogo wo munju Oli wa munju goro. Kwa na hebi afu mwena yonu wala mamularu. Alikawa katuli kumutwe. Katuli chintu wale butabikane. Usingani naka pina nitegede. Nani tegede ntio tunde wafe. Chemugwane utabika. Program zula mazimano kuchana ya fiyazula. Mazimu express. Bote utambu. Deva nani. Linda na mwaja. Simanyi na kumanya vina tenge liyo biha. Linda wajia. Mkazi kwa inova wa. Bumanyi ya gava. Agenda agenda. Kubanga na na kucharobe njini ya tuwageza kwa bogeza kuchara. Rubuto rubuto rugenda maso. Yari wanakanya kujeri sente wagulabi ya kulewe bakutane bawe. I know kuva wani. Techi soboka. Oja genda na mzige wa bawe. Ogenda genda. Ogenda genda. Tendo. Wanji. Singa tukela kumacha. Netugamba bintu bino. Tuinengeri yo tubibiga banyamu. Tunonyengeri yo biga banyamu. Wanji agande tubiga banyetu tia. Taina shagenda gabanya kuba kati nsha ine chizibu nemizugo jiri na jimujeko atafu ne sente nchuse bintu ebya tembize muchi mumanyagange nja ino obuzibwo tode bugiri je na nja ino atafu jiri ngende koleshi matata wange kuyimira matata wange yareke nyumba atarozo chata mufu na de no mwezi no kumuti opangisa kuwa sente toyina yesige ndo kunyamba tata wange yankolere ntegeka bakubire gwegendo okole Kuba gwali olubuto otaina wakudu. Kakati bino byonna lwaki gubadde oludde obubira. Nakabira anti munayo omuntu akola ebintu ng'akubise nomala n'ozibuka amaaso mulundi gutya kati nazibusa amaaso mutegedde yaani ne waliddamu ne yeesiiga akazigo bw'ati mutegedde kikyakola ki? Kikyali ne bw'akaana. Oba wakuza kirungi naye tolina ky'ogenda kufuna. Ate olina ky'ogenda kufuna. Taala ki ly'onfudde eddogo eryereere. Kati n'owulira omutumbaavu. Kiki ky'onfudde eddogo eryereere. Naye musiimangako omanyanga omuntu. Mbadde ngenda kusiima luli. Naye otuuka otya kweteeka ku mali ya taata wange nti yo. Otuuka otya ogigamba. Omanyi we yali omanyi yange. Omanyi ebbanga lye nawangaala naye. Omaze naye emyaka ki? Tinoulile chitafeli chini. Mbo manye banga liye panga. Jona wabisangawo. Toba angakona wano ntozimbi debazi. Untobo fumbi debazi. Walio inacho okozeko wano. Gwe ya fumba munange ya wafumbi la wembali. Kwa nasanga toso ya nakwetu alamu. Jona mtu wabisangzeo. Zetata wange ya kola achari mtu. Kati gwagenzo okudde mbasajyo batome do batome do. Kubye no mtu wa kubye liyo mtu wa kubye liyo mtu wa. Olaba to inacho jeyo. Tuina chojemu, katuola vila daranga wano. Ati era wano ugenda vahu. Echua chimbuzi zedu. Echua kufundi kila, chakuva wano. Na yanga nina chemfunyi. Eee.
Program zula mazio wanukuchana ya feya zula mazine express wetu tewa tutambadewa nae msima hini mjia kujia kula kujia tisoti inga tulave jifamile mbana na magamba no tenda inaka mubise kumutwe nga chetu ino kumujia kujastu tuina mujia nyeba tumujia kaka bubi ya kamuli kumutwe alave the reality ndo za katolava nchino kwa hini kuhuma ya vuma nga ya inaka bubi kumutwe nga tuina mujia njaba avika bubi kaveko atandikuwa kulaba reality. Program zula mama. Sema. Bio na bio na bio wakola bija kwe ya nika. Bicha ate bicha. Era biche ya nika. Chechini ya chiri uo. Bicha jila dala dala. Mwaza siri na chwe ntikde kwe ya nika. Kuwa siri na chibiche narinko ze. Mbade mama omulungi. Bicha jila dala. Ero mtu atagela ya kusigalanga. Mama omulungi achusevi wandiko. Mama omulungi achusevi wandiko. Aba mama chwe omulungi achusevi wandiko. Na tuka nukutuwe kakubitu, katuwe ni wakutane sechi intu. Kadisinga wa ya Buganda, na Buganda wa ya kuleseza mwana we nukamba mbibyo. Kana ya batu mwa garebi kore dede kusikumi. Mwa garebi kore dede, wandigeze nukola sechi ya kwa mfunide wa. Mfunide wa. Bane mwa garebi kore dede. Mwa garebi kataina chotu wala kuche wako ze. Neba detu somoro kwa urebi intu binabantu wava. Mbanga neyo bade na kati kugambia tuwa ina chogenda kutuwa. Loba cheta gisasho wa cheta gisasho. Atenja mwini chobalo na lobo kwa yogero nsa. Tori na ata kati kutia kwa chika. Sazi mwabudi mtuwa ya nise mune. Ntege dekara zizo. Wantambuza litiriti. Zekwala wana wamu narinyenga wo boda. Nga vanga mba mwini na kwa mwge ole tagendo sasula. Gwari nabu yinza busabole mungo bawe mbanga mietu. Atoro uza so kuhita ona ingireyo na ya mani. Na ya tegera buruwanji. Na ya tegera buruwanji. Ok, program zula mazima vanda ya kuchani afya zula mazima express. Mteso kula wetu tutamude. Tendo. Wanise. Mutuja kuwa atakana kula ve. Ingiri yochikola na yesi mani. Na vangamba vanda ngukalia daka dada. Choshi tu. Program zula mza wetu wengkomia sige na kudamu. Masimu de. Until next time. Kubanga ekisookera ddala mtu gwe mbadde mmanyi otegeera. Kyo mbadde mmanyi olina obwongo naye kolaba okiviiramu awo. Kye wakoze toyina mulamwa, toyina mupekemera, toyina mupekemera. Toyina mupekemera, njagala ngamba obusawo we yakuwa byonyokeza nti munnaye ne tenda nvudde. Njagala omanye nti kati nkutegedde. Kyogola wali mukumbuuza mbu ani yakubira essimu. Olwogenda obulumba omusasule, omugamba alekeraawo kunkati si kyavuddewo. Paka ngofurumye wansi. Sisobola. Sicha avuddewo toyina kyogenda kutunda ate toyina wosobola kitunda nga siriko. Ekyo nawo kimanyi. Kati gwoyina wosobola okusayininga nga siriko. Oyinawo? Gwateka wabi. Kitawo yali agula kwaliko omukono. Kati ate we yali agula? Hey. Kikulaga nti ebintu byonna babyogera abataka kukyalo bakyaliko.